okukkiriza newa mukwano gwe nyeko omuwala nemutika obuvunaanyizibwa nyabula nga yanoonya omuntu anaawa omusajja ono obuvunaanyizibwa kati mumumuwadde era musanyufu nnyo nti afunyeeyo oyo bwagenda okulabira nyeko tugenda kulaba obulungi bwo tunabulabira ku mukyala mukyala wasiuka tumanya nti gwe bwafaanana obulungi buli kimu ekirungi kiba kijjawo mwami Kyagulanyi antumye eri ggwe nyeko nangamba nkugambe kyakwesiimisa nnyo era manyi togenda muswaza nti era akusabira nnyo era manyi nti ekintu kino okisobola bw'oba osobola okwangamba constituency enamba ate omuntu omuntu omu akulema njagala kwebaza buli omu atuwadde akadde otuwuliriza fenga abadde emyupi tutera okumala obudde kuba tuli bannabyabufuzi twogera nnyo naye njagala nkubeebaza okutuwa akadde kamu mukama bakwe